Kalama TV, eggulo twamaliridde kadaama era buli muntu gwayogerako ebintu eby'enjawulo ng'agamba nti yafudde kiziiro, yafudde, yabadde mulwadde ebbanga, yabadde wa pressure, yabadde alumizibwa mu kifuba. Nga tunafuna information eddala entuufu naye twabagambye nti buli information gye tunaafunawo tugenda kubeera nga tugibaweereza. Eggulo twali tetunafuna mannya naye voice notes ze twakafuna kaakati bagamba Kadaama ono baali bamuyita Najjuuko Shadia. Tukyeyongera okufuna information naye information nga bwemugituwa bwe tugiteekako then gye tunaakakasa tujja bagamba nti bino bye bikakasiddwa naye nga tugenda kuwuliza voice notes ezo ezitambula kaakati naye nga bagamba omuwala we baali bamuyita Najjuuko Shadia era nga kigambibwa nti omuwala ono babadde olwedde offices ze baazigamba dda nti omuwala ono ali bubi ne office ne zibeera nga tezaafaayo oba tezaakola mangu tezaakola bwangu Najjuuko ono kyeyava n'afa. So information gye twakafunawo nti ayitibwa Najjuuko Shadia naye nga yetunnagikakasa era tetunnamanya wabula katuweweereze nga bwe mutuweereza information zammwe. Mukwano ogamba ote bulamu buli butya kasibe tujolole bulungi kisooka omuli Najjuuko Shadia omumanyi oba akweteza ekifaananyi kye naye nga mwana gwe amaze munnafu okukutuuka negayiri omusajja mukama ne muga atwala omuwala agende ekudda Uganda yagaana okitegeera yagaana omusajja namwegere omusajja ntumwe kubaka omusajja n'agaana nga tumaze omunaze tumaze omukola buli kimu kyokka ndi ekigundi kyawa yagamba yali agambye mukwagenda kukola bakolera emyaka ena mbwe yatuuka tino yeekyanga mbwe ayagala myaka ebiri bwe kumutwala ali okumukolako mediko buli kimu agenda tuuka omuwala kweyapoli nga takyategeereka alina yefukidde mumaze omunaze ate bamuleeta eno okumuleeta eno omuwala gy'akutukidde era kati saaka kati ndi waneno kwenyini nyini ndi mu Saudi Arabia kati saaka kati ndi mu Riyadh okitegeera mukwano ndi Riyadh wenyini nyini omulambo we guli Sevo maiti ya muganda wo eri wano maiti ya muganda wo eri wano tuweereze kampuni mwe yafulumira tugiteeke ku FB twekubira omulanga tulabe ng'omwana banaamuyamba kibi nnyo kitalo nnyo maiti eyaddala njagala mukkirize mumanye nti mulongo wammwe mufu famire bana abasajja bazze naye tetumanyi oba bamutwala oba bagenda labako mulabe naye nga batuuse we bali tugenda kuba tubabuulira bubuulizi biddako kuba tetumanyi kikiddako naye nga ba bano batandise okuggulawo waali tulabe ki kye bazzaako naye nga kyemuba mumanya nti muganda wammwe mufu mufu waddala mulongo wammwe abasajja ba bano bakomyewo mu bungi Ugandans wake up bakomyewo mu bungi bayinza okuba nga bayinza omutujja kukuba naffe tuli mu bumenyi bw'amateeka kuba batukutte bukwasi tetukkiriza abasajja kutwala maiti ya muganda wa yeyo embeera bwe yabadde eggulo nga waliwo okubeera okukyakala n'okwabaddewo amaiti ya bo be bagamba nti bamuyita Najjuuko Shadia bagamba nti nobadde bagitwala embeera eyo tujja genda tujja gikolamu tujja gyanalyzinga then tulabe ekintu ekyo kibeera kitya era n'ekintu ky'okubeera nga maiti bagijjawo nayo kibeera kitya oba kitegeeza ki then wakyaliwo ebikankana ku nfa ya Kadaama oyo kuba buli muntu ayogera bibye ate ne kampani yamutwala tenavaayo waliwo n'abalala babadde bagamba nti yatira mu kampani kyobula mu kampani tevaayo naye nga information tugenda kubeera nga tubaweereza information paka bwe tunaatuuka omuwala oyo amannya ge ani yamuleeta yajja atya n'enfa ye kiki ekyavuddeko okufa kwe twagala mbeere nga muli bakkakkamu tugenda kubeera nga tukontaktinga ne famire ye ejja kubeera ng'etubuulira ku bikwatako ono omuwala tujja kubeera nga tufunayo interview tubeere nga twogerako nabo kuba nabo bagamba kyabakubiwala ate famire abamu kuba famire baba bagamba babadde tebakimanyi nti ono omuwala mulwadde naye bw'oba owulidde voice notes ezo ono omuwala ayogera alaga nti nno ekintu kino kibadde kigenda mu maaso nga abakwatibwako ku nsonga eyo ne boss we ng'akimanyi omuwala ono ali mulwadde waliwo omuwala yakola voice notes awo zaalinga ssatu n'atunnyonnyola n'atubuulira abamu bavaayo ne babeera nga bamuwakanya naye yagamba bw'otuukanga mu mbeera embi linnya ekikomera dduka beera n'ennamba z'abantu z'osobola okubeera ng'okubirako
Ngambe ekintu ekiyinza okuyamba wadde omuwala ono yafiiridde mu deportation naye era wakyaliwo oluvuuvuumu nti bwe yagenda bwe yava mu nnyumba mwe yali akola alyoka agende mu deportation olwedi waliwo ekintu kye baali bamukoze era mubeere nga mwe muli beegendereza nnyo bw'onooba ova owantu ate tolaga nti ogenda kuvaawo kuba buli bw'olaga nti ogenda kuvaawo omuntu ono waddembe okukola ekintu kiringa gamba nti no bw'onooba ogenda goba tugamba oyina omukozi w'owaka kati ino kanjize ku level ya Uganda oyina omukozi w'owaka naye saawa omugamba nja kugoba omuntu ono atuuka n'aguma omutima n'asobola okubeera ng'asobola okukola ekintu naye bw'obeera omanyi omuntu ogenda ku togenda kubeera ng'okwatagana naye keera bukeezi omugamba apaakinga engoye ze omuzze ewaabwe gye wamujja naye toteekawo mbeera eyo yakumulaga nti nja kugoba kati ye mbeera eno tugijja e Uganda ne tugiteeka muffe bakadaama basekadaamu ddala bakadaamu buli bw'obeera ng'okola owa bboosi wo tomulaga nti oyagala kubeera nga ovaawo waali tomulaga nti ogendagenda ku office tomulaga nti oyagala genda ku deportation naye gwe decidinga ate decidinga omulundi gumu bw'odisidinga okuvaawo kuba waliwo bannaye embeera abamu bagamba nti temudduka naye waliwo embeera oli n'alaba nti wano wensigalawo bakusigalawo olunaku lumu bano abantu babadde bagenda kunsanyaawo kyoba olaba situation tugirekeranga nnyo omuntu oyo ali mu buzibu owo ye n'akunyunyuna n'agamba nze nasazeewo eyabadde mu buzibu kuba omuntu nga toli mu buzibu oba nga toli mu situation eyo kizibu nnyo gitegeera okujjako oyo agirimu y'asobola ogitegeera n'agamba nasazeewo ekintu kino kuba kye kyabadde kisinga obulungi naye nga tubakuutira nti bw'obeera ng'ogenda okuva owantu togezanga n'obalaga nti oyagala kuvaawo ngammwe abaagala abatoloka mu biyumba oba abaagala okutoloka mu biyumba tolaga bboosi wo nti ogenda kutoloka kuba amanya nti kaakati ono ne bwe mukola ekintu kijja kuggwera eyo ajja kubeera nga tabadde wano wendi kuba wakyaliwo oluvuuvuumu nti omuwala ono ogenda okuva eyo gye yali okugenda mu deportation olwedi waliwo ekizibu ekyali kimukoleddwako tetutaagala kwasanguza wano tukyayagala okufunira ddala information naye nga tubakakasa nti buli information yonna ekwata ku muwala ono tugenda kubeera nga tugibawa nga bwe twabagambye eggulo so amaloboozi geego nga mugawulidde nga tupulayingeyo matono tubeere nga tumaliriza ensonga eno then tugenda kubeera nga tetuddawo ne information endala esinga ku eno gye tubawadde akwereza ekifaananyi kye naye nga mwana gwe amaze munnaffe okukutuuka negayiri omusajja mukama ne mugaatwala omuwala agende ekudde uganda yagaana okitegeera yagaana omusajja namwegere omusajja tumwekubako omusajja n'agaana nga tumaze omuwona ze tumaze omukola buli kimu kyokka ndi ekigundi kyawa yagamba yali agambye mukwagenda kukola bakolera emyaka ena mbwe yatuuka te neyekyanga mbwe ayagala myaka ebiri ba okumutwala okumukolako emediko buli kimu agenda otuuka omulako yakolya takyategeereka alina yefukidde mu maaso omuwona azi ate bamuleeta eni okumuleeta eno omuwala gyakutukidde